Okola chatendo kubantu chekomide ku Star TV emunyenye yegwanga tuchagana maso ne program banguka mu byenfuna Brian Chimbugo wendinyo kulaba nti nkutwala maso mu nteekateeka y'olunaku lwaleero DIT yeteeka mu ssente okulaba nti program ene kutuukako buli lunaku essaawa 4 paka 5 ez'okumakya. Kutegeezezza nga tugenda mu kuwummulamu nti twegattiddwako bannaffe Bangafi Agroforestry. Bano bakwano baffe nnyo tuze tuseeya nabo okumala akabanga era buli lwakusatu tuba nabo mukulu ono aze atubuulire enteekateeka ki empya gye balina ku Bangafi Agroforestry. Sebo tusanso kulaba era lamusa kuba tulaba. Basebo ne bannyabo abatulaba era batugoberera mbalamusaako nnyo nembebaza emirimu gye mukola ate n'okuba nti mwongera okuzimba eggwanga lyaffe nga bulijjo Isaac Chiwendo ku lwa Bangafi nzize twongere okwetereza n'okumanya biki ebitawaanya emirimu gyaffe kubanga bw'otamanya kitawaanya emirimu gyo tosobola genda mu maaso n'okugitereeza okuzibuwalira. So tujjako okuba mu tooki ne tugamba nti Munnayuganda atulaba weewagaanye bw'amala okumanya ewagaanye atereezaawo atya ate n'agenda mu maaso. N'olwekyo tubeebaza nnyo nga ffe Bangafi kubanga abantu bakola mukulu Kimbugwe abantu bakola abantu tebatudde kituufu abantu bakola emirimu abantu enjiri y'okukola baagiwulira era bagezaako okugiteeka mu nkola naye omanyi waliwo okukola osobola okukola naye osobola okukola mu butuufu oba mu bukyamu manyi ebintu bibiri byanjawulo osobola okuba nga okola naye nga kyokola tokola mu nkola ntuufu nga bambi omenyeka otawakana naye nga enkola gy'okola musi yeeyayi gy'olina okukolamu okutwala maaso. Jozi nabagamba Bannayuganda nti kasita weesigamya eddaala ku kisenge ekikyamu ne bw'onaalinnya n'amaanyi mangi ne bw'onaateekamu okwerekereza provided ekisenge ky'otaddeko kyekikyamu togenda kutuuka waggulu w'oyagala. Kati amaanyi oteekamu mangi n'okulinnya n'olinnya ng'ekyamazima okoze olinnye naye lwakubanga eddala teriri ku kisenge ekituufu ky'olina okugendako amaanyi oba otokomokedde bwereere. Kati ffe amakulu gaffe ge g'okukyusa omuntu sooka okyuse goloposti ogende okukola nga buli ntuuyo z'oteekamu zisasula okusinga bw'otuuya n'obwere kuba tubalabyeko bambi ng'akola ng'ogamba naye omusajja ono akola omusajja akeera omusajja ateekamu kyonna ky'asobola naye nga bwe tutuuka mu makungula tewali ekiseera oleeta kikalu temuli kintu wadde. Juzi nasanga mukwano gwange yali awo mu paaka musajja nga mukulukulu ali mu myaka ndooza nga ayingira 7 nga mu 6 ayingira 7 naye nga akutte obusawo buno ne wallet ne ssaawa ng'atambula wabuza abantu n'agulako kakati omuvubuka omuntu kyokugula ku taatawo oba ku jjajjaawe yamugamba bugambi naye muzeeyi tosityo olina okukola muzeeyi olina okubanga wategeka saawa zino olina kubanga olya ku nteekateekayo gye wategeka mu buvubuka naye nga byonna tugamba ki nti engeri gy'osengekamu mukulu Kimbugwe ebintu biri bisatu engeri gy'ozannyisaamu oba gy'oteekateeka ebiseera byo kikulu nnyo engeri gy'oteekateeka essente mu biseera by'okozesezza kikulu nnyo naye nekisingira ddala obukulu ku ebyo ebibiri y'engeri gy'oteeseteese ebiseera ebigenda okuddako nga tetunabagendagenda mu nteekateeka eyo tugenda kugiraba naye olunaku olwaleero abantu okusookera ddala tubategeeze omukolo omukulu ogugenda mu maaso mu Bangafi Agroforestry kuba kati kyemmanyi essaawa zino ekibanyi kyatandise dda okugwa n'amenvu abantu beetala okukira namutala omunyageko ente bali eyo emirimu gitambula kinnawadda soko tubulire ennaku z'omwezi nga 15 mwazirangirira twali wano ne mututegeeza nti waliwo omukolo omukulu ogugenda mu maaso. Ssaawa zino wenjogerera omukolo ogugenda mu maaso mu kifo kyaffe we guli
twabategeeza tugenda gaba byapa era mpulizaako mbadde nzijaawo nga abagenyi batandise dde okujja ate nga n'emikolo gigenda mu maaso tuli mu kugaba ebyapa eby'abantu abali ebukwiri buli muntu ng'ali eyo ng'akimanyi nti ekibira kyasimbwa bukwiri leero lwe lunaku lwalina okufuna ekyapa era omukolo gugenda mu maaso wenjogeera byonna ebyebukwiri byazze oba eriyo abato twafunyeeko feezi manyi bukwiri oyo mugazi naye byasoose okujja banki gomba katuke tugabe bino otulindako ne feezi endala naye ebyazze abantu abakubidde amasimu abavunaanyizibwa okufuna ebyapa ebyo so saawa zino ekigenda mu maaso kwe kugaba ebyapa buli muntu afune ekyapa kye agende nga mumativu nga ne footage kubanga twakoze enteekateeka ebirebe engeri gye bifaanaganamu wali bigenda bbanga biraga ku screen katofuna ekyapa kyo nga bw'olaba nako emiti we gituuse emiti gyonna mwagifunye mugirina ku butambi buli kibira kya muntu mwakikutte kati bwe mukwata ekyapa ne mukimpa nti kimbugwe Brian ekyapa kyo kiikino awo bwennyininyini nga baŋŋamba nti ekibira kyo kyewasimba ekya small pause oba electric oba embaawo kiikiri wali wakati wali ku kibira oyinza obutalaba exact nti amayinja kuba amayinja gaba gali wansi oyinza otasobola kugalaba naye olaba generally ekibira kibira kyange we kituuse obuyinja bwenfuna ekyapa obuyinja mba njabbula kuba ekyapa mba nkirina tosobola kufuna kyapa nga mubinja tebuliimu kakati okulaba ekibira kyange we kituuse abantu bano abeebukwiri be tuli mu kwogerako amakungula gaabwe gali mu bbanga ki abantu abeebukwiri amakungula gaabwe gabuzayo emyaka ng'ebiri oba esatu kubanga basasula 2017 nene tubasimbira 2018 so bwe bayiramu emyaka 67 bababuzayo emyaka ng'ebiri oba esatu abakola amakungula naye yateekamu small poles ye kati abaga agenda kuba guddigudde kuba luli mwagamba ekyabagaano sala small poles nga temwagala kusala miti egyo ng'omuntu tanaba kufuna kyapa ki kakati omuntu bw'amala okufuna ekyapa be papa nga wa small poles ng'emiti gye gituuse kuba luli wali oŋŋamba nti in fact nti omuntu obutatema kibira ki ye kyayamba ye kuba emiti gyagejja n'okusinga bwe yali alina ogitemera kitegeeza nti kati waddembe okutema kubanga small poles twamuteeka lwamata small poles so bukwira twateekayo basically amasanyalaze n'embaawo so small poles oyo ali lwamata ebukwiri teri small poles wadde waliyo electric poles ne timber poles so kata balagenda okufuna beba bali ku category ezo kubanga bwe nakunyerako emabega tubeera so systematic enteekateeka yaffe ebeerawo okwewala mu katalo kubanga tetuli organized societies ezimu ziba ngenderere kati ng'eyo ebukwiri okusinziira ku location yaayo ne strategic area yaayo ne proximity wasaanawo miti gy'amasanyalaze na miti gya mbaawo so yensonga lwaki nti abantu abaliyo ssaawa zino beba bakola emiti egyo era bebagenda okufuna ebyapa ebyo nakutegeezako nti small poles owerwamata titles twazifuna era nezimu tugenda kuzigaba naye tusubirayo ne titles endala lwamata ono gwe mwasooka okugaba nzijukira twagaba kapeeka ni lwamata kwe lwaba afuna ebyapa lwamata lwamata tuli muteekateeka twagala tukikolere wamu nga bwe tulindako ne banki endala so waliwo feezi ezizze ez'elwamata nazo tugenda kuzigaba then feezi endala nga bwe zijja nazo tubeere nga tuzi issuing out so nga bwe twategeeza lwamata oyo kasa tumala okufuna ebyapa byonna twabawo kituziyiza kubanga tutema emiti egyo kitegeeza nti abantu abe lwamata mweteeketeeke singa onaakwata ku kyapa ky'omuttaano be papa ejambi yange eruma ng'ogenda mu katale nga weenogera ku kasente kubanga kutegeeza nti ekyatusiba luli yali covid embeera yatawanyamukoba investors bali bazze okugula olw'embeera eyo nti entambula zaali nzibu ate n'embeera y'obulwadde naki naye omwaka guno ogutandika alina okutemebwa
Kiwendo tuogere ku nsonga ya katale nti omuntu nze nsimba ekibira nenga business yange si ya miti nze siri mubazzi nze sirina factory yambaawo nti ekola plywood naye nasimba ekibira n'ebbanga ffi essaawa etuuse ey'okutema emiti gino nze simanyi nawe bagitunda nze ogwange gwali gwakusiga ssente mu kusimba kibira ntuuse okukungula nze sirina gye mmanyi gye batunda miti nyinza n'okubanga sirinayo na bajjiro n'eri oba we batunda miti we mmanyi naye gwe wasiga nze nasiga awo bangafya nyambira wa weebale nnyo ekimu ku bitukozesa emiti gino kubanga girimirwa ku large scale ensonga ziri bbiri ensonga esooka tuba nga tulina acres 1400 eziri awamu zo zennyini zeekolera akatale kubanga mu miti olina okuba ne factors bbiri osikowalinge olina obba n'emiti mu bungi kye tuyita bulkiness in supply nti singa omuguzi eyeetaaga emiti aze nagamba nti bangafi njagala emiti 15,000 ng'ogirina ekyokubiri olina okuba ne consistency of supply nti singa tugambe era yagala emiti 15,000 oba 2 okumala omwaka mulamba oba nagamba nti buli mwaka okumala myaka 40 njagala buli mwaka ompe 2,000 gy'emiti do you have that capacity yensonga lwaki tuzimba emiti gino nga giri ku phases ez'enjawulo in different areas nga bwe twasimba ekapeeka ne tugenda e Lwamata ne tugenda e Luweero ne tugenda e Bugerere ne tugenda ewa yonna nti singa tutema emiti egy'ekapeeka tuli very sure nti emiti egy'ekiboga gigenda bba gikula next year akamala otema ez'ekiboga buli mwaka mubaako n'ekibira ekituuse nga musobola okikungula kakati gwe toba na bweraliikirivu mu katale kubanga nga bwenjogerera kati already abeetaaga emiti gyaffe batuwadde okusaba nga baagala tubaguze emiti bangi akatale weekali already kati ffe abeeroboza nti tuwa ono tetumuwa tulina abava mu USA tulina abava e China tulina abava wano abachina baagala kulonda wano miti bangi abachina batandise factories nyingi within Uganda wano naye baagala okutunulira banyi abalina emiti emingi nga balina okusoboza okutuwa consistently kubanga omuntu wa factory aba yeetaaga supply eyo nga esobola okuba sustainable naye nga te primary objective ya bangafi teri mu kutunda muti as a raw material ntotunde muti kyetukola kati naye vision yaffe yakubanga musobola ojjongerako omutindo tutunda product nga tetutunda raw material kitegeeza mwinawo enteekateeka eteekawo ebyuma ebisobola okwongera omutindo ku miti gino mutandika okukola softboards ne plywood mu bbiri yali 2018 twagenda e China netugezaako okukola okunoonyereza kuba twali twagala tufune plant eyo esobola okukola value addition nga mulimu okulongoosa emiti negikola amasanyalaze nga mulimu okulongoosa netukola plywood mulimu okukola obuwungu obwo mulimu okukola furniture n'ebirala naye ne batugamba nti kyamagezi okufuna plant eyo nga mumaze okufuna capacity mu miti nga mumaze okufuna coverage ennene nga factory eyo bwe munaaba mugikoze musobola ogiriikiriza emyoka mugatako n'egy'abalala so ensonga lwaki nti olwaleero nga tukyazimba capacity ey'okuba n'ebibira ebingi meanwhile tujjaba tukyatunda muti naye okutandika mu bbanga lya okutandika 2025 n'okwambuka emyaka egyo egiddako twagala kubanga omuti ogwandibadde ogw'emitwalo 15 kwabiri gwe basuubula ku nnimiro nga gusobola okuvaamu emitwalo 6 nga Kimbugwe yagula ekibira omuti tetumuwa mitwalo 25 wabula asobola okufuna emitwalo 3 4 oba 5 ku muti gumu kubanga guba gutundiddwa as a product si kugutunda as a raw material bino byonna bye twogera biraga okwetegeka okwetegekera n'okutereka maanyi ki na mugaso ki oguli mu bintu ebyo wammanga nti oli singa akeera n'asalawo yeetegeke n'asalawo yeetegekere n'asalawo yeeterekere weebale nnyo
abantu bangi bakutte ensimbi zaabwe mukulu Kimbugwe ne bakwata ensimbi ne bagamba nti nze saagala kurisikinga saagala kugenda mu byesitategeera asente gange njagala nkalabeko nakwata sente naziteeka ku bank kati bazitwala mu bank ono atatya kuyingira risiki gwe wakayingira mu mulyango guno n'oteekayo sente yayingira ojja kwetegereza ebbanka ez'enjawulo wabaako n'omulyango ogwabo ababede abano zemutaddeyo babaterawo n'akadirisa wali bakugamba nti awo abanyingi gwowe entono togenda kati gwe Kimbugwe atereka eri ogenda wali mu banking hall munda wali noteekayo obukadde bubiri oli naayita eri emmanju n'azijjayo amakulu galiwa tisinga otereka sente ogenda kubeera comfortable naye togenda kukula buli lwotereka ogenda kubanga oli mukakka mu mutima nti sente zange weziri teri azikwata era weziri naye sente zo tezikula tezigejja naye ate zeetoolako kubanga basalako buli mwezi basalako ate ne value egwa kitegeeza nti bw'oba watereka miliyoni zo 2 ne wayitawo emyaka 2 nga miliyoni ezo 2 luli zaali zisobola okugula poloti eya 5/5 osobola okuddayo emyaka 2 n'ozijjayo 2 nga bwe waziterekayo naye bw'ogenda mu katale okugula 5/5 gye zaali zigula luli nga kakati bakugamba nti kati ate tosobola kugula wano gendako eri mu kyalo kubanga wano walinnya kitegeeza nti sente zo gwe yaddeyo zibadde tewali azikwatako zibadde zigwa value kati mu lulimi olw'ensimbi tugamba nti ensimbi oba ozikonzibya kati mukulaakulana you get what we call a stunted growth mu lulimi olw'ebyenfuna nga balaba omwana nti bwaba talikiriziddwa bulungi nga talabirirwa bulungi alwala emmere talya bulungi akonziba n'abeera era n'otuuka n'okagaa naye enviiri nga zisenyuuse zino awo kati ne ssente tuba tuziraba nga zisenyuuse teziriiko kanyiriro ziri awo era nogamba nti omwana ono ng'omulaba omuzadde akugamba omwana alina emyaka 9 naye nga bw'omutunuulira ggwe owakana alina emyaka 4 oba 5 omwana alina emyaka 9 kakati n'omuntu asobola okubeerawo nga kituufu akola ssente omulimu agulina n'ensimbi aziyingiza naye nga bw'otunulira emyaka gy'amaze mu kukola n'ebbanga ly'amaze ku nsi nga alina wasuubirwa we yandibadde mu byenfuna naye nga tatuukawo nga mu kumulaba afaanana kirala nekyeyandibadde nakyo kirala lwaki kubanga mu byenfuna yakonziba takyakula naye ngaobutakula buva ku ki is that fear of entering the unknown omanyi bo bano abasajja abategeera ssente bw'omubalira bizinesi kyasooka okupima ye risiki kati ye bw'apima risiki n'alaba nga wano tewali risiki wano waliwo risiki yakimanyi nti the higher the risk the higher the profit exactly ewatali risiki buli omu wajja okuddukira kubanga tewali risiki kati bwe muddukirawo mwenna mugenda okukungula muli mu kidibo buli omu naye ono ye najja wano mwenna we mutidde najja era bwe bojjukira mobile money oyo nga yakajja abantu bamutya abantu nga tebamutegedde sente siziraba ziri ku ssimu abasajja abakitegeera ne bajja bateeka sente mu mobile money n'okutuusa olwaleero mobile money abakolera bo bazingako buzinzi mikono kyekyo nti sente bwe ziteeke wali gowoola mambo njagala mbeere nga nzirabako tezizza magoba kyokka ate bwoziteeka woolaba ng'ewali risiki awo wennyini akasente we kabeera nali ndiko mu launch ya IPO ya MTN nga abakulu banyonnyola we baamala okuleeta abantu bagula shares naye omu ku boogezi yayogera n'agamba nti ekisinga okutawaanya abantu si kubanga tebali ready kusiga ssente naye lwakubanga amaaso gaabwe mu byenfuna galabira kumpi tegatunuulira kisingako we balaba kati wakatika ku ekyokulabirako
singa omuntu agula emigabo in any company nyinza obutayogera company zonna naye n'otatunuulira kufuna kwa leero n'ogamba ndikula ne company eno kubanga weenakolanga amagoba nange njafunako dividends mbeeko kyenkola nze siriyo mu operations siriyo mu day to day runnings naye weekola amagoba nange nga nfunako ate ekyo osobola n'okukibala n'ogamba nti nguze emigabo mu kampuni eno naye emigabo gyange egyo njagala ginzirize sente mu myaka 10 obuzibu bwe tulina ku nsiga yaffe ya sente abantu abasinga mba njagala bwe nsuubula essimu eno olumala ogisiibula emitwalo 15 olufuluma nze njagala mpeeza amangu era kyobola twagala nnyo ebitambula etambula eyo tetambula naawe eyo gireke naye omuntu ye bwagula emigabo gye n'abala nti nkutte miliyoni zange 10 nzitadde awo sente ezo njagala zinzaalire sente mu myaka emeka 5 ye n'asirika naye omugabo gino bwe lwogiyingiramu ng'oyagala buli mwaka lwe guggwako mumpaddeyo mmeka buli mwaka ate nno ne bageza balipootinga loosi obula okutunda emigabo naye nga tulabyeko ku bitongole nga omwaka guno bakoze loosi omwaka oguddako ekyokulabirako kintera okuwa abantu kyekya Uganda Clays Uganda Clays eyo yatuukako nga ekkiridde ebyamazima ng'egenda naye we twogerera kaakano abantu abateekayo sente zaabwe basanyufu kakati awe wali obuzibu ensiga gye tusigamu tulengera nnyo ebintu by'okumpi kasita tulaba ebyewala oba tutya nnyo okufa tulowooza tugenda kufa enkya tulowooza tetuutuukeyo. That is the biggest problem we are having mu Kulukimbugwe nti abantu emplaninga yaffe tetumanyi nti tugenda kuwangala emyaka egiddako 5 oba 10 oba 15 era omuntu bw'omubuuza nti wajja weeraba myaka 5 okuva kati ansa ayinza obutabana ye kyamanyi leero era kati bw'aba akubuulira pulaani ze kati ekinene ennyo ayinza kukubuulira nti ku Christmas njagirira mu kyalo eyo pulaani ey'omu maaso gy'ayinza okukubuulira naye mu mirimu gye tasobola nakugamba nti kampuni eno ngitandise naye mu myaka 2 wano wenjiraba mu myaka 4 njiraba wano ezo pulaani abantu tebaba nazo. Kulukimbugwe mbadde nzija nga nkugoberera olwaleero obadde onyonyola abantu nobawa amagezi nti batandika okweterekera amasomero gagenda kuddamu naye ate nze wemba ngamba abantu ako ke kamu ku bubonero obulaga omuntu nti mu byenfuna oli ku musingi omukyalo bw'obanga toyina nteekateeka ng'omuntu azimbidde ku musaala gwagenda okufuna nga kwagenda okutoola effiizi eziweerera abaana ng'okwo kwennyini kwalina n'okutoola ne zagenda okusindika mu kyalo mu Krismasi buli kimu kiri okwo nga kiri ku musaala kati mu lulimi olw'enfuna gw'oba oli ku drip oba oli ku cupa oba oli muyi kubanga okumanya ng'oli ku cupa singa akusasula akwatamu katono ne bimukwatamu n'akeerewo okukuwa oba oweddemu obulamu oba totalina bulamu oba oli ku cupa kati abantu bategeeza okwewala embeera ezo kyaki kye twatandikiddeko 1 manya ebiseera by'olina singa okubyemu reflection emabega emyaka gy'ozenga okola ddala kituufu obadde okola oba oli mu kwefulukuta okozesezza ekigambo omwana mulenzi oba oli mu kwefulukuta omanyi okwefulukuta mu Luganda omuntu nga yakugambye nti oli mu kwefulukuta aba akunyoomodde ase kunyoomola nti okola akulaba oli bize wenna otuuyana oweekera olagira ddala nti bannange ndi wano nkola bina kyikola naye bw'omaliza ne baga naye waayo obadde okola ki nange naye tokimanyi nga tokirabawo kakati nawe olina okukuba mu ttooki oyinza okuba nga olowooza okola naye ng'oli mu kwefulukuta twasomanga endawe twali tuli mu economics class nga nkyali mu high school batusomesa nga kyetuyita disguised unemployment oba disguised earning kakati bwobeera nga mu Kulukimbugwe nga byokola bivaamu sente kituufu kakuba ekyokulabirako oyinza okuba nga oyingiza emitwalo 8 omwezi naye nga expenditure yo
omwezi eri kakadde kamu n'emitwalo 2 nga birina okusasanyizaako sente and at a very basic level nga tetugenze nti wogenze mu kwejalabya naye basic obulamu okwetuusaako ebisookerwako nga weta kakadde kamu n'emitwalo 2 naye ofuna 8 kakati awo tugambira nti kituufu okukola era ojja kumala emyaka mingi n'ensimbi oziyingiza naye ne mukwefulukuta lwaki kubanga okukolako n'amaanyi go n'okutobako weekuli naye tosobola kukulaakulana mu byanfuna. Omuntu wandibadde olwana nnyo ne bw'oba ofuna emitwalo 2 ng'olina sente z'ofissaako singa oba olina by'okola ng'oyingiza naye nga ku sente z'oyingiza tofissaako ne bw'oba ofuna miliyoni 10 nga tofissa oba tolina kyokola akola ekitono ng'afissa yeyeka asobola okugenda mu maaso. Bwe tosoma mathematics manyi nzagala nnyo mpera ebyokulabirako ebiri live abantu bebategeera singa oddira a positive number otegedde positive 2 otegedde plus negative 2 ofuna ki sebaawo mba nina 0 sebaawo mba na 0 oba ina 0 mba nina 0 naye ng'ate ogasse olina positive plus negative zonna 2 naye mu kifo ky'okufuna 4 ofuna 0 ne wali tosigaddeewo ne wobadde ovuddewo kuba at least twaligambye nti kale asigadde ku 2 nine ku 2 tosigaddeewo. Kakati ne mu byenfuna calculation lusubi zibeera mu by'okuyingiza ssente bw'obeera nga sente zo nga bwe zijja nga bwezito bwezifulumasi nakindi nga n'obwetaavu bukyaliwo kyaki kyenkugambye nti lwakuba kigambo kyabaga kizitowa naye nga tekyekituufu obeera weefulukuta kubanga ogenda kumala emyaka 10 wadde ogenzeko omujimu mukulu kimbugu enkimanyi otera okusanga waliwo akumako ke batuulako akalinga ng'eggaali obeera mu kifo kyekimu naye ng'osotta n'otuuyana n'okola activity but in real sense tulina ne kana ak'okudduka obeera odduka muti ng'oli ku byodduka naye nga tova mu kifo n'otuuyana n'obeera ng'okoze exercise naye mu movement kyetuyita locomotion nga totambudde oli awo wooli. Kakati n'omuntu asobola okumala emyaka 15 ng'akola nga n'okumusasula akeera ku makya anyuka kawungeezi nga n'abantu bamulaba akola nga n'abaana abaweerera naye nga taseguka naye nga tagenda kuva mu kifo ne bw'anaasaba essaala katonda tagenda kukola kyamagero tagenda kukola kyamagero. So kyetugamba kyekiriwa nti bw'obeera ng'okola bintu 3 biteekeko essira. Ekintu ekisooka sente zenkola zisobola okumatiza obwetaavu bwange obuli basic obusookerwako tuve mu buli secondary but basic life nze ne famire yange tusobola okubeerawo twambala tusasula amasannyalaze amazzi tugasasula tusobola okutambula okwetuusa ku mulimu ne tudda ebisookerwako ne twejjanjaba. sente zenkola zisobola okumitinga obwetaavu obudati number 1. Ekyokubiri kakati bwemanga sobola okusatisfyinga eddaala eryo ntoto omutawaana sente ezandibadde ng'ezisigalawo oba eza saving nina ekintu kyenzitumyemu wanga mubyefuna tugamba nti sente batuma ntumeeni sente ozituma nogamba nti sente gwe nkukutte nkukoze fine naye kati kakusindike mu kkubo eggazi ogende onkolere sente kyetuyita passive income. Yes. Olina okutuuka ekiseera nga si gwe okolera sente nga zikukolera. Kyeki kyekugambye nti omuntu akutte sente n'azitereka ajja kubeera musanyufu kubanga ajja zitunangako okwakamu ng'era bwe lwalaba akawunti balansi wano ali happy musanyufu ninayo akasente. Naye omuntu ategese ye muntu nti sente azikoze atutte emyaka 10 ng'anoonya sente naye mu mwaka ogw'11 n'okwambuka sente zino zaze ng'anoonya olw'okubanga aziteeseteese bulungi n'azitegeka mu mwaka ogw'11 n'okweyongerayo zino ze yateekateeka n'ategeka ate zikomawo nga ze zimunoonya nga ye takyanoonya ebbanga
then ngata shajula na kujula kakubulire tuinayo omwami yaffe eyo yali nanyini wa Shell Gas nga ya supplier lead supplier mu ggwanga naye yali nange ekibira ky'emiti ekalityawo yakola because we've seen him twamulaba nga akola n'ateekateeka ebibira nga tumulaba n'atuuka ekiseera nga buli mwaka emyaka egyajja obukadde the evening hours of his life natuuka ekiseera nga buli mwaka asobola okukungula $4,405 buli mwaka every year, and that is a net return obukadde 405 magoba ng'ogyeko expenses zonna naye nga takola wabula afuna akwata akamotoka ke n'agenda n'alambula ebbali n'ayitamu okulaba oba abaana baalabiridde bulungi okulaba oba tewali buzibu bwonna n'addayo naye nga bamanagers mwe bali mu kibira abakozi emiti batema omemejja n'ekima emiti n'abalala kyatugeza kugamba kyekiriwa nti ng'okyali mu feezi eno eriŋŋanga ey'okwefulukuta wandisaze amagezi n'ogamba nti wemba nga sobola okusatisfyingako dimandi zange ntonotono ezisobola okulinda n'ozikwatamu n'otegeka ssente n'ova mu kuzitereka n'ozitegeka n'ojja mu bangafi n'ogamba babbangafi nti bannange sente zino njagala mu maaso wali zikolereyo ttaani zikomewo n'ogamba nti akasente kano ne muteesa n'omukyala nga nakugamba wiiki ewedde n'otula n'omukyala muhane munu abaana ne soka tubaleke kakati omaze ne mukyala omwina n'abaana oba omwana nemugamba tumaze emyaka gyaffe 10 mu bufumbo n'abaana twirawo 2 abaana 3 naye ne mugamba abaana leero bali mu P5 bali mu P6 bali awo naye omwana mukama nga muwadde obulamu alina okusoma secondary alina okusoma university ate tali omu ate nga n'okuzala muzoba nga mukyazaala naye nemukola plan ne mugamba okwekendeezaako pressure ne stress naffe tube n'emirembe lwaki tetunyigirizaamu ku bulamu bwaffe olwaleero ne tugamba nti expense tuzikendeeze tusigeyo ekibira kya kalituusi n'ababbangafe mu myaka 7 omwana nwanaba nga ayingidde university sente zinaamuweerera tezigenda kuba directly mu nsawo yaffe tumanya tetukyaweerera ekibira kisomesa omwana actually ekyo nakinene nnyo ekyamasanyalaze nemugamba tfe twagala small poles myaka 2 kati bana bali mu honeymoon betwayogerako nga muli mu honeymoon mugenda kuzaala omwana tewandizadde mwana nga talina kibira omwana agenda okuzaalibwa ng'enteekateeka egenda okumubeezaawo mu nsi juzi naliko bali bampise abakulembeze mu keleziya nga balinayo emisomo basomesa abavubuka n'abafumbo abali bakatandika obufumbo naye nabagamba ne mbawa amagezi tewandigenze kuzaala nga tolinawo kibira kwegamba otunda kibira sina kibira kyokka kubanga ntunda magezi nga balaba nti webagamba nti wonna agenda mu Bank of Uganda erina obusobozi obukuba notes nyingi naye egenda okufulumya sente zirina okuba nga ziri backed up era abakulembeze Idi Amin we yabagamba lumu nti temulina bino bikuba sente webiri mwe temuliiwo kale mufulumye sente nolaba ensimbi we yanaabuuka kubanga yafulumanga nyingi naye nga teri backed up kati nga tufundikira naawe singa okwata n'ozaala omwana naye nga tomukoledde enteekateeka kubeerawo okwe yali Paul Kafiro ye yayimba nti ogamba nti sitaani akukema naye nga akusanzeewa kati gwe kanyininyini gwe weekema oyingirire ebizibu ogambe bwatu enteekateeka ennemye abaana banemeredde omugugu munene naye ngaobuzibu wali bubwo you didn't have a proper plan and a proper setting tewateekerateekera mwana mwana twateekerateekera abaana bagamba nti buli mwana ajja ne riziki ye
ne balyoka bazaala abaana ne babonaabona okukamala obukamala nga tebalina obusobozi obukola ki obuteekateeka ng'omwana ono tannajja tuwa ebigambo ebisembayo nga tuwunzika nakugamba tumalako omwaka 2022 nze sijja kowa kujjukiza abantu kubagamba nti emyaka gyaffe giringa ng'eccupa y'omulwadde ku drip eccupa etonya ttondo ku ttondo era bwobanga ogitunulira toyinza kulowooza nti eriggwamu singa obbawo n'ogyekkaliriza bwoti tusobola kumanya nti eriggwamu naye esaawa 6 oba 7 ojjako mawonge eri mu hafuwe obanga eyingirira kota n'emyaka gyaffe mu bulamu bwe gityo kati guno guli mu kuggwako gugenda n'ogujja kutandika nagwo gugweko n'ogujja gugweko naye lwakubanga tosobola kulaba significant change nga wayisewo omwaka gumu ojja kugiraba nga wayisewo kaganda ka myaka nga 10-15 ng'otandise okumera envi olyaniko okulaba enjawo naye ng'okyali ku mulimu bakyakuwa emitwalo 7 bakinana naye ng'otandise okumera envi teri kisumbuwa abantu nga kuyingirira bukadde nga tubateekerateekera bukadde bwo yesawa omuntu azuuka akozesa akaseera kalina amanye nti emyaka mukama gyamuwadde ku nsi eyaza na accountability nga tufundikire namba y'essimu abayagala okutumanya ebisingako 0-7-47-45-46 ewakiso gye tuli tubaye kuva Monday paka Friday mujje tunyumye mujje twogeremu naye kisinga obukulu zuula obuzibu we buli obunogere ddagala bw'otamala kubuzuula tojja sobola atosobola ogenda kubeera tweyanzege mukulu Kiwendo njagala okwebaza muzeeyi Wakataama Isaac abaddeko nnyo ng'agoberera era ssebo akusiimye nnyo agamba nti ennambika gy'olambiseemu ensonga ebadde nnungi nnyo ssebo mukulu Wakataama Isaac otulabira abantu beekamuli awo tubalamuyisa ino tubaagala nnyo wonna we musinziira okutulaba ne bw'obadde nabo bonna namwe mwenna abadde basinziira mu bifo ebyenjawulo okutugoberera mutukola bulungi nnyo program banguka mu byenfuna ey'olunaku olwaleero bwetyo bwetambudde bintu byakweyigiriza na byakwejjukanya tutya bwe tusobola okubeerawo n'okugenda mu maaso mu byenfuna nga tusiga ssente n'okulaba ntweteekerateekera mu ngeri esaanidde esobola okutugattako kkiriza wanti tugenda kusukkawo Amilumwa yaŋŋambe yateeseteese ennyimba ez'amazaalibwa kubanga twagala okubateeka mu muudu n'okubateeka mu mbeera ey'ebikujjuko ebya ssekukkulu mubeere bulungi.